Kale, mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga mugoberera. Njagala bala musako n'ekiramusa ekyenjawulo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Salina Sif, mbalamusizaako yonna gy'osinzira okubanga ogoberera. Abali mu UAE, abali Saudi Arabia, abali mu kyondo kya Buwarabu mwenna, akosate mpozi abali mu ggwanga erya Uganda, abali mu America North ne South, kwa sate mpoza abali mu chitundwe cha Europe, kwa sate yona josinziro kubango gobera chokola cha muendo nyo, abali mu Africa chemukola cha bay. Kakati waluo pasta bambi yafiiridde muloji saidi za wali Lubaga, ila echiche unisa kupastono yengeriji yafiiridde muloji ngate yabadde amaze okukakasa abantu be omuli mukyalo kwosa n'abaana nti agenda kyenjojo, wabula ate kyabeewunyisizira ne kibajja enviiri ku mutwe, n'okutuusa kati bakyanoonyereza engeri pasita ate gye yakomekkereza ng'afiiridde Lubaga ate mu looji. Kakati bino byabaddewo juzi, pasita ono badde babeera bujuuko mityana era nga munnange ne church gy'adde agenda maaso n'okubanga ekulembera eyitibwa Power and the Grace Church, bujuko mityana ngira nayo jiri. Omukulu ono bwatyo yasibudde aba famire ye, era munnange ng'omwami yenna oba ng'omuntu ovunanyizibwa owonaba ng'ova ewaka n'ogamba omukyala n'abaana nti waliwo munnaye wendaga wano na wano, era bwatyo naye bwe yakedde n'agamba abaana kw'ossa ne mukyala we n'agamba naye nyina emergency nfunye kwegamba ekintu ala mangu nyina bengenda okusinkana bali kyenjojo era gyendaga. Era bwatyo omukulu ono yakuttemu ebyanguwa n'ayambala n'ayolekera ekyenjojo ate mpozi gy'adde agambye abeewaka. Wabula abeewaka kyabeewunyisizza nnyo okuwulira nti omukulu Pastor Alex Semanda nga ge mannya ge omugenzi kati we twogerera, baagenze okuwulira akasimu akabakubira nka bagamba nti ono afiiridde wano mu looji e Lubaga. Lubaga njogera mu kibuga Kampala, zezimu ku division izigole kibuga Kampala yageze maso n'okufiira, era nga ne loji yageze maso n'okufiira mu yitibwa Modern B Guest House Lubaga Road gye yageze maso n'okubanga afiiramu. Wano kyabeewunyisizza era okusinza ku simu gye basoose okufuna, omukyala Process Semanda yasoose okulowooza nti bamugamba nti omwami we afiiridde mu ddwaliro e Lubaga. Nga munnange ekiro okubeera nti omuntu oba oluusi afunye akabenje basangiddwa mu mbeera etali nnungi, bamuddusa mu ddwaliro okulaba ogubadde oba n'okuba nga bataasa obulamu bwe. Kakati oluusi ekiba tekisobose era bagamba nti yafiiridde mu ddwaliro gundi gwe yadde agenze okuba nga ataasibwa. Bambi n'omukyalo yasoose okulowooza nti oba wabadde wa kabenje omwami ate ne bamutwala mu ddwaliro ery'e Lubaga, wabula kyabajje enviiri ku mutwe bwe bamugambye nti nedda yabadde mu looji eya Modern Biggest House. Nabuuza kakati ate mu looji bikwataganira wa n'omwami yavudde wano, n'angamba nti agenda kyenjojo, waliwo abamwetaaga mangu mangu balina okubanga asisinkana. Kale bino byonna byasigadde biwubira omukyala obugombe matu, era ye yasigadde kwegamba takyategeera nga bawujja mu wujji. Wabula n'abagoberezi ku kyaki eno beebuuza Pastor Alex Semanda ate yabadde agenda ekyenjojo yazze ate Kampala, kubanga oluguudo olugenda ekyenjojo ye Mityana Road, nti yabadde avuva Mityana nga yongerayo mu Bende paka ate mpozi ne gy'alaga ekyenjojo. Kakati ate kyazze kiti okuba nti ate yazze Kampala, waliwo abamu ababityebeseewo oba munnanga abagezezaako okubanga batengagamba oba oliawo ebbeeyi y'amafuta eno nga kyabadde kimukaluubiriza okubanga afuna emmotoka ezimwongerayo saidi zeeri n'asalawo afune eziva e Kampala olumu. Kisoboka ekyo nakyo kyasigadde awo. Kwegamba ebibuuzo bingi ebiyinza okubanga biibuuzibwa mu kaseera kano engeri pasita ono gy'agenze maaso n'okubanga afiiramu mu looji e Kampala ate ng'abadde agenda kyenjojo ng'ava Mityana. Kale abamu balowoozezza nti yabadde oboolyawo yali yalisuza e Kampala naye mu looji. Kale engeri omukulu gye yasangiddwa era n'engeri gye yafuddemu nayo ekyaliko ebibuuza bingi, kubanga looji eno bannanyini okusinziira ku information gye bawadde poliisi, bagamba nti omukulu ono yazze n'apangisa room yadi namba 307, era room eno yagipangisizza
Leraba gamanti ya ingide yeka okusinzira kubo information jivaina. Ya ingide yeka. Era ude nebuziwa munange nebucha. Wabula ude wakede. Baga amanti basanze rumu yomwa miono Pastor Alex Manda nzigule. Webasanze nga nzigule. Olo mkoze ya dagenze maso nukubanga agenda okulongosa yobo kuchekinga kukastoma we munaye. Mbeda agizo okubanga rude okuzuku kukanebidala. Obo kulongosa rumu. Bwatyo ya sanze olujinga lukule chunasoka na ache unya. Wabula ya luweze zanti ya alabika ya genze. We munanga abantu amu. Bagende wafuruma hakinda bugezi teta kubanga tempozi ate akole bisingawo kakati oya yingiddo kubanga ayingira room ateje asanze pastono ngasigadde ko chikuwa mukono ngabimbe ne jovu kakati echebuzibwa omukuru no teyasibiyo yawada yingira kakati awatu wajirawo ne information laganti ayinzo kuwa luo muntu obo lyawo yayingidde munda nga yamutusiza ko obulabe. Oba ngomuntu ono gwe yabadde naye nga teyategerekese nga yamutuusizzaako obulabe byonna byakuteebereza wabula poliisi yo ekyagenda maaso n'okubanga enoonyereza era okusinziira kubakola mu kifo kino ekya Modern Biggest House Lubaga bagamba nti bakutte essimu okugezaako okunoonya abantu abali okumpi waba oluganda b'omukulu ono era basanze essimu yenge weddeko omuliro. Katino wana abamu era we bagambidde nti oboli awupasa yagadde okutegeeza abe wakati munaye nsuze Kampala naye olwokuba nti essimu yaweddeko omuliro ne batasobola kubanga ate mpozi bakitegeddeko ebyo byonna kuteebereza naye kakati twogera byabaddewo bano we basanze essimu nga teriiko muliro nga ezikidde ne basalawo okubanga bajjamu layini okulaba nga ate mpozi banoonya ku nnamba eziri okumpi oba ebiziyiza okubanga bamanyi omukulu ono era bwe bakubye ku masimu ab'okumpimpi basobodde okubanga batuuka mu kutuuka bagenze okwesanga ng'omukulu munnange ebibye si birungi era bamuyoddeyodde okumuteekamu ambyulensi okumutwala mu ddwaliro nga tekikyasoboka ng'omukulu yafudde dda. Kakati wano poliisi yabuuzizza abantu bano lwaki temwasose kubanga ate mutegeeza ku poliisi kubanga poliisi y'omu kitundu oba poliisi eri kumpi nnyo n'ekifo kino. Kale bonanga bagamba nti twadde tumanyi nti omuntu akyasobola okubanga adde engulu oba okuyambibwa yensonga lwaki twasose kubira bayinza kubanga ate mpozi bamuyamba dani okuddukira ku ki ku poliisi. Kale byonna byabadde side zaawe Lubaga. Kale kakati ensonga zino poliisi ekyaze kuteeka nabwala era ekyagenda maaso n'okubanga ezinoonyerezaako naye okusinziira ku mbeera eriwo bagamba nti akatundu kano omuli guest house eno ku certain mpozi n'abantu abaliraanyewo katundu ka bulabe nnyo abantu abaliwo bamutawaana nnyo era bingi nnyo ebitera okubanga bikolebwayo kati poliisi ekyagenda maaso n'okubanga enoonyereza kakasi ddala ekituufu ekyakoze ki kyasse omukulu kubanga engeri gye yafuddemu kubimba jovu kugweri kusigala kwa kikuba mukono nga kireganga wabaddewo embeera ey'okuba nti tewuno tekyazze buzzi kyokka ng'omuntu ono agamba nti munange omuntu wamusanze yeebase afudde kubanga bulijjo abantu babasanga mu buliri nga beebase oba omuntu bamusanga nga yafudde dda nga weebase n'ayitirayo omulala ne bamusanga munange oba atudde oba nga yagangalamye naye nga tewalaga nti wabadde w'embeera ne kakati ejjovu lyavuddewa ebiseera ebisinga ebintu nga bino bitera okubaawo nga waliwo obutwa obuweredde omuntu ekyokubiri ng'oluusi omuntu ono atugiddwa butigwa n'ebintu ebyefaananyirizaako weebityo byebireetera oluusi okuvaako ejjovu n'ebintu ebyefaananyirizaako weebityo sigamba nti wekyabadde wabula ngezaako kubanga nkusiigira ekifaananyi kakati bingi ebibuuzo nze bisobola kuddamu naawe byoyinza okubanga weebuuza by'otasobola kuddamu pasita yasangiddwa atya mu looji eyabadde agenda ekyenjojo ng'ova mityana ki ekiba kikuzze Kampala ye lwaki oba toyogera kituufu ky'oba ogendako kale bingi nnyo naye nga tutadde wali ensonga za pasita ono Alex Semanda nga tuzitadde ku mabbali bannange ebiseera ebisinga mu abantu abatambula abalina famiri abalina abantu bamwe abafaako abantu omuntu nga buvunaanyizibwa ng'era pasita ono kyeyabadde akoze nayogera nti ngenda gindi bannaye ekintu ekyo mukikole mwogere gye mulaga ensi weyatuuse ensi nzibu nnyo tetumanya bye tutambuliramu tetumanya abantu be tutambula nabo bigendererwa byabwe na wa gye tulaga
tutambulira makubo agajjudde obubenje, tutambulira makubo agajjudde abatemu, tutambulira makubo agajjudde abantu batatwagaliza birungi oba abeeyagaliza bokka. Kati ebiseera ebisinga buli w'otayogera gy'olaga nti bannange nve waka, gamba mukyala wo oba gw'olina oba baana b'olina oba muganda wo oba maama wo oba kitaawo oba mukwano gwo nti ngenzeeko gindi, nti ngenda kusulayo oba siisuleyo. Webiba bikyuseemu it is okay, naye ng'omuntu oyo omutegeezezza. Kati n'ebikyukamu gamba why, nabadde gambye ngenze gindi naye ate neyongeddeyokko kakati nkutte gindi. Kwegamba nti in any case nga waliwo embeera yonna obeera traceable, obeera omuntu alina w'asobola okutandikira. Naye kaakati weewuunya omuntu eyavudde emityana n'agamba ngenze kyenjojo ng'alina kukwata lino, ate we bagambira nti obuzibu abufunidde eno, weewuunya engeri gye kyasobodde okubanga kibeerawo. Tubeere balambulukufu nnyo eri abantu be tukolagana, tubeere baamazima nnyo eri abantu betwesiga oba betulowooza nti batulinako obuvunaanyizibwa. Gw'ojja kwerowoozaako wekka, gw'okwata amakubo agago, olimbe nti okuttegano ekyamazima ekinaatuukawo kyonna bajja kuba banenya ggwe. Era ojja kuba nga toyina muntu gw'onnyonnyola kintu ekyo n'akiwuliriza. Kati nno kino kiyinza okuba nga kyadde kyakufa munnaye nga tokyalina ky'oyogera oba ng'oli agenze kiwedde. Naye waliwo omuntu okuba ng'ofunye buzibu nga bakubuuza mbutuufu kino kyazze kitya, nga toyina ngeri gy'ogenda kinnyonnyolamu, nga toyina ngeri muntu gw'ogenda muga nti ate ng'ogenda kupalapalanya ate era kwongera kulimba. Kaakati twegendereze nnyo, yogera amazima. Ebiseera ebisinga amazima waliwo ogera ogamba nti gakufuula ow'eddembe. Amazima bagamba gali kufuula ow'eddembe, nti mbutuufu oba bagambye abantu nti ngenda kusookako Kampala wabula mmale ngende ekyonjojo. It is very fine, era bajja bajja kumanya nti munaye yagadde asule Kampala agende straight ekyonjojo. Naye munaye bano bwe babadde basubira omuntu ono okuba nti ali kyenjojo ate bakubira essimu nti Kampala, tebikwatagana. Awo kyegambidde nti ebibuuzo byasigadde bingi naye nga ansa zaabyo ate munaye omugenzi yalina zoogera ate nga tekikyasoboka. Kale twegendereze nnyo, tubeere baamazima, tubeere balambulukufu ate tubeere beerufu, tubeere nga tutambula nga mitima gyaffe tuli batebenkevu, tetupalapalanya. Sigamba era njagala munkwate bulungi, sigamba nti pasito ono kye yabadde akola kubanga tetwamanyizza era na kati tetumanyi nsonga ki eyabadde muleete Kampala ng'agenda kyenjojo oba buzibu ki obwabaddewo. Wabula kati njogera generally ku biki byetuyitamu na biki ebiyinza otutuukako. Zesalina sifa kumata kumira mpeera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.